Firimu ya Dune ekitundu ekyokusatu esuubirwa okubeera ng'ejatandikibwako okubanga ekolebwa omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2025 era ng'enegenda kuba eyitibwa Dune Messiah. Directa y'omu yaka directing ebbiri ezaakasooka yagenda okuddira directing enene ey'okusatu era ng'eyitibwa Denis Villeneuve. Oluvannyuma lw'okubeera nga yaka directing part 2 yavaayo n'alaga listi ya firimu zaagenda okubeera nga ddako okubanga directinga, nga kuno kuliko Dune Messiah, kuliko Rendezvous with Lama, kuliko Cleopatra wamu ne Nuclear War. Zino ze movies zaagenda okuddako okubeera nga directinga. Emabegako kaawo waliwo amawulire agafulumye nga galaga nti alina firimu egenda okubanga efuluma ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogwa Desemba omwaka gwa 2026. Era nga abasinga balowooza nti egenda kubeera Dune Messiah oba eno Dune ekitundu ekyokusatu yesuubira okubeera ng'ejjafuluma kwezi ennaku z'omwezi n'omwaka, naye nga teyawaako title nti oba movie bweti yegenda okubanga efuluma kwezi ennaku z'omwezi. Ffe nga ffe twabadde tusuubira nti eno naye egenda kubeera etwala emyaka ebiri okubeera ng'efuluma ngera party 2 ebanga lya tutte nti party ya soka ya fuluma 2021 nti party yabadde eyokulumi eyokubiri ya fuluma 2024 space eri wakati yao yabadde emyaka ebiri okubanga tuli receivinga party 2 kati fena twabadde tulowooza nti part 3 nayo egenda kuba etwala wakati w'emyaka ebiri era nga twabadde tujisubira okubeera nga ejja kuba fuluma 2027 naye agali mu mawuli agali mu kutambula galaze nti Dune Messiah yeno oba Dune ekitundu ekyokusatu yesuubira okubeera nga ejjofuluma kwezi ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogwa Desemba omwaka ogwa 2026. Mu kweyongerayo ko jjukira eno Dune oba tuleje ya Dune eno bagizanya basinzira ku butawa bwawandiikibwa Frank Herbert bwe yaleka awandiisa obwa Universe era nga aleka awandiisa obutawa buli mukaaga buli katabo bakabeera nga bakazanyamu firimu era nga twakafunako firimu ziri bbiri buli katabo ne firimu yaako kani akataba ak'okusatu we bagenda obeera nga bazannya eno eyitibwa Dune Messiah oba Dune ekyokusatu. Era nga director Denis Villeneuve yavaayo n'announce nga n'agamba ku butabo omukaaga obwa Frank Herbert bwe yaleka awandiise agenda kubeera akoma ku Dune Messiah akataba ak'okusatu kwagenda okubeera nga akoma kubanga akula mu Dune filimu oba Dune ekitundu ekyokusatu agenda kuma kataba ak'okusatu aka Frank Herbert naye nga jjukira buli obutabo omukaaga. Buli muntu yesuza okubeera nga alaba Dune Messiah oluvannyuma lwa success ya Dune Part 2 era ng'eno yakoze miliyoni z'abadde 711 eza US dollar. Kati buli muntu Alex yesunga okubeera nga alaba Dune Messiah ekitundu ekyokusatu balabe ki ekigenda okubeera nga kiddako obanga Dune Messiah enasobola okubeera ng'eweza sente eza Dune Part 2 zeyasobodde okubeera ng'ekola n'okubeera ng'eziyisaamu. Okukuyisizaamukko Dune yasooka okubeera nga fuluma 2021 omwezi ogw'ekkumi ennaku z'omwezi nga 22 eno budget yeyo yayo yali ya miliyoni 16.5 eza US dollar. Ku box office sente yeze yakola miliyoni 47 eza US dollar. Kakati part 2 yafulumya guno mwaka gwenyini gwe tulimu ogwa 2024 omwezi ogw'okusatu ennaku z'omwezi nga lumu eno budget yeyo yali ya miliyoni 19 eza US dollar. Ku box office sente ze yakoze miliyoni 711 eza US dollar. Oluvannyuma lwa success eya part 2 okola obulungi n'engeri gye yabadde enyumamu kati buli muntu yesunze okubeera nga alaba Dune Messiah ekitundu ekyokusatu balabe egenda kubeera etya era nga buli muntu alowooza nti yo yeyinza okubeera nga yejjo singa mu Dune ze twakabeera nga tufuna era nga esuubira okubeera nga ejja kuba eyisa ne mu ssente eza part 2 ze yasobodde okubeera ng'ekola. Katulinde tulabe nga buli kimu bwe kigenda okubeera nga kibeera naye nga buli muntu yesunze okubeera nga alaba Dune Messiah ekitundu ekyokusatu. Let's Talk Movies.